Lwaji lwaji afuke kitagasa baba manyi sente acha obulungi obuchali bulungi ye obulungi alaba nti abayina okula okubeera obulungi bafanana nga ye ya inzo gama nti omwana wange mukuziza abeerenga oshikanga ye bwafana baba gama nti achategera is stupid akakane aka roll down yourself you Oscar roll down yourself lekabano bakuyambe leka frustrating ate bakuyamba. No Oscar mumanye embeera ejalimu eyobutamivu ate obutamivu butono nnyo obutakuleeta ddalu buluneke nkalaba akasajja kali well civilized kamanyi kayina ekisa kagenda ne kamuyamba kati abayimbi bwe batyo abawanu bwe mbaga nti abayimbi abamu bali stupid namuŋŋama nti kati ovumaavuma nnyo kati you are stupid yayononeka yeetaaga rehab okusooka okumuddaabiriza baba agamba oli yamubba ssente anti bali abamuwa ssente abamanyi agenda abalumbe bamwongere endala yadde agala accountability nebamubutule empya anti accountability kisinziira bozisaba tozisaba bantu nga obateekako ettamiiro better disciplined that guy must be disciplined abeeredde ne discipline bamukwate akwate abantu bulungi kubanga ali mu kuyambibwa kaakati yafuuka ddaddo wa mat kisiimuula talina makulu bw'omutunuulira yenna bwati kisiimuula kyennyini kaanya omwenge ne kafuuka stupid ate kati nalabye ng'ono munne waako akabudaabuda ayagala okukazza engulu ate katandise kukola bya kisiru ebyo byekisiru sina nabugoogera nti osika biviwummuze kuba atategeera is a doormat kyali awo rubbish rag takyalina makulu banabala actually bronoke tonyiga bano abayimbi baffe aboonoonesa abanywa enjaga abanywa walage bakola batya tulina kubabudaabuda tonyiga nakunyiga infact kitwale ngaekitaabaddewo oba mwamukubyemu empiya mu disciplininge mukwate mpolampola mumutwale mu rehab kuba yeetaaga rehab agamba tavanga kukuba kyategeera bulungi ne sente zalina mu nsawo amayine kyalina ozikozesa naye ayina lwaki afuuka ekitagasa bwaba amanyi sente nti acha obulungi bwe bukyali bulungi ye obulungi alaba nti abayina okula okubeera obulungi bafanana nga ye yayinza okugamba nti omwana wange mukuziza abeerenga oshikanga ye bwafana baba agamba nti akyategeera is stupid akakane aka roll down yourself you Oscar roll down yourself leka bano bakuyambe leka kufrustrating ate bakuyamba leka kufrustrating abakuyamba ate si kino ekyosika tekirage ne baartist abalala bangi nnyo webayamba ate ne bakyusa emidumu ne bagiweereza ate abazze okubayamba kati kagala okwono n'erinnya lya bulonoke lwaki ate bonabona baartist babayamba bwe batyo bwebasinga okubeera bulonoke yali agezezaako okuyambako kubali abawunya tebalina gye baalaga kitegeeza nti oba nabo engeri gye bayawukana nabo yali yakubawula kati ate oyo osika tomuwala byayogera obira byaddala omuntu omuguwa eddalu byayogera asobola biddamu ebyo bali abawunya brunoke abafunako ki what did he gain from those people nze kyekintamya byartist wetufunayo abantu abalungi nga brunoke is a young boy is young atiyogera bulungi nvuuka mulungi enze wetufu amanze bwenfuna artist omulungi simukuba nyongera kumupromotinga muwa amayinja amayitirivu kyovola amaze sikuba bebe kulu sikuba kamilion sikuba bebe kubanga manyi obudde okubutwala ne Bob Wine obudde okutwala okuzimba Bob Wine omu kisuka emyaka abiri ne sente bilion ne bilion singa obala sente zibagenzeeko kuzimba amanyi ako billions and billions of money kale n'olwekyo munnaffe osika simanya osikani oba ado oyagala owooza nti onooyogera ebyo otata ne brunoke omuziike mugundi ng'oleeta ettamiiro lyo please drink your walagi take you in the home owummule weebake sooka owebakemuuka ennaku nga nnya infact senga batubaire tusobola baali mu kubya morphine
Mofi na umula, that pain killer. Emanye bubaji kuba umula, nofuna good dreams, no umuli that dara, no umula kumare na kungasa, tungatusituka. Wogeno kusituka ange, umwengo benja gabi kuwedeko kakanyi. Nenga tegira. Tatigira, umula ba, yeta gari hap, yeta gari hap. Yeta gari hapu asobola okubana nga avayo namulabanga yeka byakabye naye abatamivu webatyo abatamivu omwenge omwenge bamwe basa Bruno kego yali bweti miezi to wati yakwata ko yali kisingo muluma iya gende wakayanja muenda rakayanja zagwao Bruno eti muluma mbu asika kutuke eringa bamugamba nti gwe gwe twase ko kumanya gwe Bruno tugenda okumanya gwe ngwe twamanya mokuvolo Bruno na atavuka Zinga ba manya nyo Oscar. Ni Oscar nzinga jam manya. Chin bedde mu amo ugundi ya field ya art. Maybe he was not a very nice musician. Yeah, mu big time ne never resignature. Kale ulire ebyo sibiwuliranga na ku. Resignature ye mu manya nyimba zenzi manya. Na yoyo Oscar mu amo tusibye ko bishibye. Tetumu manya we don't know him. Anyenja gaye. Nyuranja gaye na warajiwo. Maybe God do be a BMB, otherwise, you're wasting our time. Thank you. Omusubata ina laifu. Omusuba eba gamba, and bade musibe mukomere banga. Na njagala kwesunula. Musajja Yesu mulude. Mumuleke. Gwa magezi agamalungi ge mulina. Mugawe abaana bammwe, ab'enganda zammwe, abantu bammwe. Wait, but you were saying of a Mwaga, Yabujin, Yagara Susan, Chichayagara, Yagara Kwasam Kazu, Yagara Kuan Susan Way, Bazara Ran. Ningam Ganamako, Timukot, Yatuna to Bademukot. Yabujin, not Bujinga, but dear Yachi. Never is ever Gasaka. Do what you would tap. Yaka, I read him with a Banavi, not to Japuza. I don't know to Zara Ban, but for younger Gagawa, Wagata Bujinga, again, that Gagawa and you. One got Yafuni. Fuel. Yafunya mafuta amapya. Yafunya mafuta amapya nga Susan gagenda muti. Kamanya okwera ngo emulavu empya. Manje kitegeza. Omanya omusajja oyo okunyumira kwanyumira mu bugingo. Na ugenze ne mutunuulira bwati nga tunuulidde Susan mu maaso bwete. Ne ngamba ila balavu. Look at this beautiful love. Omusajja love eno yonna nga yagisirikidde. Gwe byakola. Wali obirabyeko nga agikola Teddy. Ate abakazi balina okumanya. Wanuwa basajia, wanuwa bakaza alaya mbaka basajia, okutuka. Nenga sibe bagendo kubeira banda njini mbaga. Chogeza kugamba, Teddy yali rutindo. Teddy yali katumubini metulaba, Teddy yafuko rutindo. Yafuko rutindo, rutindo rugendo kureti sanyo. Yuwabo jingo, kumanga Teddy yagano kwefuga. Yasiga, yayaga, Teddy yafuka rutindo. Wabu jingo kufune sanyo. Teddy, olutindo uruo, waliba deru unji nyonga rugumunyo, ne Teddy yagano kufuamu lusajja sajja. Teddy yagana kufuna bujingo nti yeye musajja. Nga adeka tonda yagante, katijagala kukira kupasina yagante, jana yomu kazi yena yena, eri wansu ya vikere vya musajja. Nwanji ye Teddy tashitegerecho. Ejifo chogenda mpona agama msajja munange suita ati ntukule bwetu situkule bwetu chazo mutima ya mugo banga bugobi bujingo ya gamba bujingo ya ngamba bulichimu ya kolachi ya goba angamu kati bujingo ya gendo ukulaba angatajia kufa ngaba asajja abasinga kuwela frustrated ila bujingo tukwebaza uro kuwela ntuwakiriza nute wabutua abasajja abasinga yembira bwetu baba mazo kuwewa butua Era majority y'abasajja abasinga kuwaona byenka abakazi abeetugira abeetuga omukazi yeetuze lwa musajja onalibo basajja ze zikuubiza nkubuuza wali olabyeko omukazi nga yeetuga nti omukazi wuuli wali yeetuze bambe omusajja omulubulazi yamugaanye embe yeewadde obutwa naye abasajja bameka b'owulira onalibo nyabe oli otama nze naye munaŋŋamba nti nalidde Tekijja kunzijjako mukwano gwange na bujingo. Oli buladi wange. Atenze bwe njagala omuntu mwagala. Bw'oba oyagala okukkiriza. Buuza ako mukama okafuko. Omubuuze katoli bwa mayani nga yakwagadde. Nze kasita njagala omuntu mba mwagadde.
Fene muna atuwangi soku enkana wale muna atufukile tabu tutujia kufaku kujindo. Mwasame bulike mwagalu kwasama. Mwasame. Hati fetuba ganyo kwasama. Mwina emimwaja mwinyino kwasama. Waka tulia jitonda kwasama. Hati kati ene generation, jetulimu generation yaba siru. Kifuja kufaku hebe. Kwa nga mtu atali musiru, wachi oboro ondole chike kita kufaku. Mwile mbaga ya mjimu ya wende, ukuanjula kuwa wende, ni ye mchaya sama, ni mwasama, mwasama. Mwazo mkolo chacha, bali mbitomi. Nego manye. Mwisako ni abasirikari. Mwago manye, ate tukone tutia. Mwambangisa ni edifo. Mwfitine, fitine ya mejia kukoma. Ndiga ziri erizo. Ndiga mangami, ndiga zon. Waluwazi kube migo kuje wabu jingo. Obazi jalu wa mafuta bu jingo garina. Ate mwugende kwa mpola. Mugendo kwa mpura, kasajia kaina mafuta, mungia kati gira, masanya naze bujingo gaina voltage, mituwa wena mituwa. Nika jiguwa musamizo ya urochia mafuta gaa bujingo. Anti zirazo musamize nze nino kumanya mafuta. Kubanga, bwa gamba fire, mzimu jange, jichi ankara namu. Jichi ankara namu, mzimu jange, bwa gamba anti fire, jichi ankara namu. Nze maraji zabu zangu, nekanti haa. Mwewe mefaya ye, eba iteko mwetu deno tukulibi ya fe, tuyenye nsasi za fe. Fumwa katumwa bade mwagala kumfura, culprit, lukuma ntikudingo mwu. Anya yugete kudini ye, nzisangala dini ya bujingo, nzijagala bujingo ngomu. Echiri munda wa bujingo chenjagala, sinja kuchivako, nye muna akura mtia. Bujingo is my brother. I never be a obusumba bwe aina emikisa jena mafuta gwe gaya high voltage aina masanyalaze maiti tivu akati nze kwengende we emisamba jange njiga musoke musigale wano kugonde ono musajja inzo kuba weleza fire musigale wano kutujja kudda mtu labagane nga mvudde bwengende wali nga nsabira nze nga bwe mvayo nga negendira mu bya kubanga buli omwa aina ekikaki ate buli omu alina norms and cultures z'ekikaakye so temujja kulowooza nti tujja kubivaako ebyo tuwalabye abavandume wadde balokole naye ate balina ebyambalo byabwe balina ne culture yaabwe ebabeezaawo nze era nze kijeri sijja kulya ejjako nabyo mwe abaagala okuwuyira nti bampita kijeri muwuyira buwuyira bubi nnyo mugende mwewe obutwa mufe nzo kwejjako erinnya ly'ekijjali newe obutwa n'enfa ndya newe obutwa n'enfa anti tobaddewo nga mbinyonnyola kijjali ye kabaka w'abatuuze yasembe Rwanda yali mukwano nnyo gwa Muteesa kabaka wa Fuwano zate nze mbiri vingira mu bwakabaka era tolaba Museveni anfuga naye anfuga lwa mundu naye okwagala kwa nkonna kuli mu bwakabaka bwakabaka bwe nali yagadde bunfuge naye tebuyina mundu ate nga ganye kyapa mungalo yabigambye bimuliko bya kigunda gamba abantu mutu kyapa mungalo ebyaki Museveni yagambye abantu kyapa mungalo ubiveke ebyo anti kati Museveni yayi n'okukimanya tetuyina ebintu bingi nye mmengo byatategeera nga nawe bayina ebintu bingi nye kihura bitutategeera nabe bayina ebintu bingi nnyo ekazo mwankole nabo bayina ebintu bingi nnyo ebakola bye tutategeera naffe bino ebyekyapa mu ngalo abitulekere kuba tuli mu kukuuma ttaka lyaffe utukuuma ettaka lyaffe ng'obwakabaka kuba gavumenti ye bwena evaako waliwo gavumenti endala ejja okujja ejja tusanga n'ettaka lyaffe yeganye bannayuganda okuddamu okubiwuliriza ati kati bitya biri mu kkooti bwaba ayagala kiyise mu palamenti akiwere tetaka lya Buganda yonna ndiweze waba musajja nnyo if Museveni ya man enough go in that parliament and you abolish the land attenua in Buganda you go in parliament and they pass a bill. It's just simple. If you're man enough go and do it. Why don't you do it?
Do it right now, Your Excellency President Museveni. Do it, and you abolish our land, and you see what will happen to you. This is not a joke. N'abatuwa ne baroza nti oyo omusajjawe yamukwata tenda natandika omubonyabonya beegase n'abaana baabwe bababonyabonya abasajja bakulu bazimba ebikomera byabwe birungi naye tebasobola kuvaayo abakazi babafuukira dde ttabbu abasajja tebafuna ssanyu lyonna abakazi babatulugunya tulugunya saina gwajja kuloopera tajja kuloopera abaana be tajja kuloopera famire ye wamala domu dividinga ne famire ye ali awo alinganga musibe n'olwekyo abantu balina okukimanya tubwokola embeera bwentu ojja kufuuka lutindo omusajja ajja kulekawo agende afune omuntu omulala amusanyusa ku mutima gwanaakaddiwa naye anaamuwa essanyu abantu banoonya ssanyu ku nsi You women don't be stupid. Abasajja mbawe ssanyu. Nama abasajja don't be stupid. Abakazi mbawe ssanyu. Ekintu sobola okutegeera. Naye munaakola effujjo. Effujjo ly'abaasoma. Mujja kutegeera abasajja bwe bafaanana. Ekintu ekyo saakitegedde lwaki beekyanze nwe. Sinaba kuweebwa aka report kalungi. But I'm trying to find out. Naye kyenabadde ngezezaako naweerezaayo aliima ka voice note. Nimpeleza nifina masanyala zeka voice note. Nimba gamba, please, calm down. Eri jetulaga, yuwa singa sente. Binebe muluani la luani wano bunubu sente wa sari. Buli too small, buli too little. Tamu very excited with those 7 billion, 2 billion. It's a 7 billion, is a waba what day. Eh? Zijamu katolu wama eka. The 7.7 billion zijja mu katulu bwama yekka. Not all the artists in the country. Little money, sente ntono nnyo. So abantu baleme kubeera excited because they are poor. Na China muleme kubeera excited na kwerwanya mutuswaza. Bantu balaba ba artists abaavu ate nga twagala kwebrandinga nti tulinamu. Naye bwe tutandika okwerwanya tulaga tuli bannaku nnyo. Tetulina kantu konna ate nga bannaffe tetuli bannaku nnyo nga bannaffe abo abalwanirwa lwandi omusente sente obutaliimu tuge ku bigambo ebyakozeseddwa alimanya amakulu atulabanga omukyalo w'amaanyi niyo ebigambo ebyakozeseddwa okwevuma okwo kati nanti kyotona kutegeera nti generation yamwe y'abasiru ogenda kunkola ki oyagala kubaako ki kyoyagala okunkola generation yamwe y'abasiru etandika na bivumo enakuggwa na bivumo anti si generation yamwe naye akola eki wa generation yamwe yamulumbye n'amulumba n'amufuukira ettabu iye ate gundi si generation yamwe fiina masanyalaze wamwe waba generation yamwe oyagala kutegeera bameka ba 14 ate fikfamaika yatuuse ku ddaala eryokwogerera mu bantu akyali wa kitaawe akyasaba transport mwana muto tamumuteekamu that's a young boys okitegeera waddwale baatandika music nga bato it doesn't mean tibali qualified to sit with big people like us okitegeera so abo tugenda kugezaako okulaba nti tubakakkanya bakakkane batereere bonabona twagala services abere twagala beyombyeyombye byakisiru kubanga nebyeyombeyombe bekubakubaza siraba wa gye balaga era basigalawo aliima asigalawo nga yaliima nagana akawala kange kafiina amasanyalaze nako kasigalawo nga akaana kange togere ku bbaluwa yawandisa ebbaluwa ye mutuufu oyo kasolo nanti akati wabanga yagiwandiise walabyeko chairman nga agambye nti wawandiise kikya chairman yayina mandate ne powers to delegate anybody to write a letter kisinziira kati chairman ayinza okuba tebayeta ayagala kubeera dented wuyo ayina mu lubuto ayina olubuto mukazi wati mumuleetera ebyo ebintu by'abantu biki ne bagamba nti gwe gundi wandiika ne bawandiika ono n'asayininga sikiraamu bukyamu bwonna big eye ayina kola kyalo zakaluki bwabanga kyebamugobedde nga kyekyo lwaki tebamugoba ate Isaac Rucha tugenda kubatereza tugenda kwetereza we gonna sit down
bale banyizemo bunyizi nga bora bera abantu ababera abamutebagwa mu kuyomba yomba gola chikola chi akati fetola aba federation yafe aba bantu abantu abasinga bajivuma afuma wano bajivuma afuma naye kati yakoze comeback ate bwe nyinyi nyine batiste bagama mujikomiyeo mujikomiyeo federation kumata tuina chintu chitugata chitulogerera. So president wafe Andrew Ben Njibuka nze ndi vice we am just a vice nekati ncha acting anga pre wa president ali mu bintu bya Buganda nyata ample. So anything any question mubenga muzi throwinga wange tubenga tutambuze ekintu.